Abafaza ne bana yafuzi baze mubonye mu mise yokusabira umwe gwa Reverend Father Godfrey Chiyuni yafudde ku Sunday ku kigo ya St Jude Ndagoro. Mise yakulemiddwa musabasumba wa Kampala Dr. Spina Chiturwanga nga yayambibwako musimba w'erugazi Christopher Kakooza. Sabasumba mukuyigiriza atendeza omugenzi obutaweera kuweereza ekereziya emyaka na gy'amaze mu busasaladoti. Sabasumba agamba nti omugenzi kibini yabadde musabi enyo erangasi y'abakristo okumulabirako. Sabasumba agamba nti mukusaba mulimu emirembe era n'akuliza abaana b'abafuzi okugyettanira. Abumidde obutabanguko obukudde gye mu ggwanga naddala mu maka ng'ataka ebikulu ebimenyi by'amateeka n'agamba nti sibya wa Katonda nga biviiriddeko bangi okufiirwa abantu baabwe. Kwayo okuva e Gayas ne Ndagulo ze zimbye ekiraga nti vaasi y'ebina abadde ayagalwa. Sabasumba ne Bishop Kakooza bakulembeddemu omukolo oguganzika ebimuli ku ssanduuko nga yafiidde ku myaka 68 n'abakungu bazibeeye maka ge yaliko omukozi wa Vision Group Patrick Luganda eyafudde olwa okulwalira akabanga katono. Wabadde okusabira omwoyo gw'omugenzi ku kyalo Kayanja akulembeddwamu yali omulabizi w'emikono eri Apollo Zinda. Era Patrick abadde musajja wa mazima. Abadde musajja wa mazima ateekwekerera muntu ndoza mukiwuliddeko mujubiwa ndaba kyalo olubalabalire nalala bwekirima nemyebejero ebiraki Luzinda akubiriza bamulekwa okutwala ekifaananyi kitaabwe kyalese kuba abadde muntu w'abantu Nyombi Kenneth ne Mukasa Kivumi bakusakidde eggulu eno Lwabukedde TV.